عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد. ألا فلنتق الله، ألا فلنتق الله فيما نأتي ونذر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala tumwebaza okubanga akyatulekedde obulamu ila yawmina hadha. Ebyo byetugezezzaako okulongoosa n'okukola, tumwegayirira Allah subhanahu wa ta'ala abikkirize. Bingi ebitusobyeko, ebinene n'ebitono, tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala atusonyiwe, kubanga ffe tuli basobya. Ya ibadi innakum tukhti'una billayli wannahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala atusonyiwe ensobi zaffe zonna, ennene n'entono, ez'olwatu n'ez'ekyama, ezakulembera n'ezo zetusembezzaayo. Mazima ye Allah muyitirivu wa kusonyiwa era muyitirivu wa kusaasira. Tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala bw'anaaba akyatulekedde ekyengera ky'obulamu, atugase nakyo, atuyambe era atugabire okubeera nga tukikoleramu emirimu emituufu egyo gy'ayagala era gy'asiima nga tugikola ku lulwe. Era gw'abajjuluddemu ffe tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala okumujjuula kubeere kumuwummuza ku buli mutawaana. Baganda bange, okutya Allah subhanahu wa ta'ala mwebyo bye tukola ne bye tuleka kya buwaze, kya bwatteeka. Buli omu oba omwami oba omukyala, gezaako okubeera nga weefubako, obeere nga byokola obikola ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala, era ng'onoonya akusiime na byakuwa empeera mu byo. Ne byoleka weerwaneko, obeere ng'obireka ku lulwe Allah subhanahu wa ta'ala, olw'okwegendereza n'okutya ebibonerezo ebisobola okuva gy'ali ne bijja gy'oli olw'obujeemu bw'oba okoze. Wa ajsaduna la taqwa ala adhabillah. Emibiri gyaffe tegirina maanyi gasobola kugumira bibonerezo bya Allah subhanahu wa ta'ala. فنسأل الله العفو والعافية في الدنيا والآخرة. قلنا في السابق ونستعين بالله إن من السعادة في الدنيا والآخرة أي في الدارين mwebyo ebituusa omuntu mu kubeera nti abeera n'obulamu bwe yeenyumiririzaamu, era nga buli muntu akyetaaga, kubanga tabi'atan la nastaghni anha, kubanga mu butonde bwaffe tewaliiwo asobola kubeera nga embeera eyo
agyesamba nga tagisobola kubeera nayo era nga taginaako bwetaavu. mima yusidu almaru fi ddarain, mu ebyo ebituusa omuntu mu kubeera nga yenyumiririza mu bulamu bwe ku nsi kuno ne ku nkomerero, ye mukyala oba omwami alimu obulongoofu. Omukyala oba omwami alimu obulongoofu. Olwo nno oluvannyuma lw'okubeera nti tukikakasa nti zuyina al insan bihubbi shahawat, omuntu yawundibwa nga Allah subhanahu wa ta'ala amuwundira nga alina byayagala omutima gwe nga bigululunkanira, nga nekikulembera mu byo hubbu shahawati minan nisa, ekikulembera byonna. Bwabeera musajja ayagala omukyala, bwabeera mukyala ayagala omwami, walbaqiya tabaun lidhalik, n'ebirala bigoberera ekyo. Katoweesanga ng'omuntu okuva lwavubuse yeetaaga omukyala. Watara min ashabab, ebyewuunyisa olaba mu buvubuka, bw'oba wali obuyiseemu omanyi obuvubuka bwo wafaanagana otya bihatha al amur, obeere mwami oba omukyala. walamma nakbur, ate bw'okula tajidu alhaja almassa ila dhalik, osanga obwetaavu obunene era n'oweebuuka ne mu bantu okubeera nti toyina mukyala, kubeera nti toyina mwami. walamma natashayakh, ate we tukaddiwa yazidu al amr, embeera yeeyongerera ddala. Abakadde abo naddala abasajja min ahwaji nnaasi ila al azwaj, bali mu bamu ku bantu abasinga okwetaaga abakyala. Bayinza okuba nga tebabeetaaga kubeera nga beegatta nabo, naye ojja kwesanga nga babeetaaga okusobola okubeera nga babudaabuda embeera zaabwe, basobole okubeera nga babeera n'obutebenkevu. fatabiatu l insan, olaba nga ensonga gye twogerako okujjako omuntu tagibeera nayo fi tufulatihi, mu buto bwe, ne mu kubeera nga ali mulenzi duna albulugh, atannakula. Naye ma fawqa dhalik, ekigenda waggulu w'ekyo okutandikira ddala ku buvubuka, olaba nga al insan, omuntu yenna abeera mwetaavu eri ekyo. fatusidu l insan, kibamu ebyo ebijja okubeera nga bimuwa obutebenkevu n'emirembe n'obulamu obwolyawo obwenyumiririzibwamu, senga abanga Allah subhanahu wa ta'ala amuwaffase n'afuna omuntu alimu obulongoofu. Era wayatahaqqaq alayhi wa alayha, era nekibeera nga kitebenkerera nga kikakasa ku ye Allah subhanahu wa ta'ala. Ensonga yetugamba lwaki embeera eyo bweri, Allah subhanahu wa ta'ala yalaganga litaskunu ilayha, Allah ajagala tugifunemu obutebenkevu n'obukakkamu n'emirembe n'embeera gye twenyumiririzaamu. فإذا عقس الأمر إذا عقس الأمر senga kiba tekizze bwe kityo n'ofuna omuntu omubi, nasalu llah alafu walafiya, fahadha min mararati dunya wal akhira. Omuntu omubi akyusa obulamu ne bukayira
bubeere obw'okunsi obw'okunkomerero. وقد ذاق هذا الأمر كثير من الناس bangi bakikombyeko bw'oyogera ku bukaawu obuli mu mbeera eyo mwana wattu bangi basobola okukubuulira nga ddala babulimu oba baali babubaddemu. fanasalu llah alafu walafiya. baganda bange mu bigambo ebisinga okubeera ebinene, buli yenna ayina omwami oba alina omukyala, shi'tum am abaitum, buli omu yandibadde agezaako okubeera mu abo abalongoosa oba abalimu obulongoofu munno asobole okubeera nga oba oliawo afunako ku buweerero. wallahi rajaan omuntu yandibadde abeeramu obulongoofu munno asobole okubeerako n'obuweerero, naye obulamu bw'abantu buli fi ana, buli mu mbeera nzibu. naye lwa muntu gwe yakeera ku makya n'awasa, lwa muntu gwe yakeera ku makya n'afumbirwa. walima dhalik wa antum almuslimun. naye nga lwaki ng'ate ffe basiraamu? nga lwaki buli omu afuukira munne bala? lwaki ofuukira munno bala? lwaki okaluubiriza obulamu bwa munno okubutuusa ku ekyo ky'obutuusizzaako? lima? allahu lmustaan. okumanya embeera eyo nzibu, abantu bwe bakaluubirira ne batuuka okubeera nga baawukana, naye subhanallah n'osanga nga omuntu gw'oyawukanye naye era akyali kizibu nnyo ate eri obulamu bwe, ate era nga akyali kizibu. allahu almustaan. wahadha, embeera eyo eva mu adamu salahiyat al insan, eva mu kubeera nga tetuli balongoofu, eva mu kubeera nga tetuli balongoofu. twalaba ba'd al umur, ezimu ku nsonga ezifuula omwami oba omukyala oba oliawo alimukko yadde oba alimukko obulungi, alimu obulongoofu. twalaba mu bingi ebyayita nti ateekeddwa kubeera dhaatu diinin wa dha diinin. oba oyagala kubeera mmwe abavubuka mmwe bendaba wano, muwakula byemutamanyi, muwakula byemutamanyi. n'abasajja abakulu bendaba wano mukyawakula. enkonge zitukubye naye tukyawakula bye tusanze, osanga busanze era n'owakula. naye senga twali twebuulirira, oba oliawo netubeera mukko obwegendereza. naye abavubuka kunu ala hadhar, oba muli babuwala oba muli babulenzi, kunu ala hadhar, mwegendereze. omukyala kuyinza okubeera okubonaabonaku, ate omukyala kuyinza okubeera essanyu lyo n'emirembe gyo n'obutebenkevu bwo. kati temusaatuuka. nkinoganya abavubuka n'abantu abakulu okukwata omukyala n'omutwala ewaka, oba okukkiriza omwami n'akutwala gy'akutwala, bisukkako ku kwegatta, bisukkako ku kwegatta. ayuha shabab, okuwasa n'okufumbirwa kusukkako ku kwegatta. tebikoma kwegatta tiwoneegatta khalas watakudi watarak ng'olowooza kiwedde. abadan abadan. bali basobola okubeera fi ana,
nga n'amaanyi gyagajja agegatta n'omukyala nga tagalina, asobola okubeera fi ana okusoomoozebwa. Gwe kwolowooza nti yagenda kubeera wawasa kwegatta, wafumbira kwegatta, osobola okubeera mu kiseera, abantu bali mu biseera nga bali awo bamala ebbanga nga n'omu okusemberera munne kizibu, ate nga takuviiridde, ate nga naawe tolina busobozi mumugamba nti va wano, ate nga naawe tolinaayo walala gy'olaga. Nkukakasa buli lwe buziba omutima nga gukwewanika, kuba oddayo mu ttanuulu wayokya. Mwegendereze nnyo eddiini. Omuntu agwana okufuna omukazi oba omwami ng'alimu eddiini. Omubaka sallallahu alaihi wasallam yatuwoninga yaga nti illa tafalu mumbitwale ng'ebyokusaaga, naye mujja kugwa takun fitnatun kabir, takun fitnatun kabir, mugenda kugwa mu kusoomozebwa okw'ekika ekya waggulu. Ekinaava mu ebyo wa fasadun fil ard, n'obwonoonefu ate bweyongere. Eddiini y'omukyala nsonga nnyo, eddiini y'omwami nsonga nnyo. Muve ku bakyala, muve ku baami abatali mu ddiini. Nasalu Allah al-afwa wal afiya. Twalaba wala ukhfikum, omusajja alimu obulongoofu atebenkerako omukyala, wasaba oba oli muvubuka oba oli musajja mukulu, mala kukkiriza nti ogenda kubeera musajja. Bw'oba toliredde kubeera musajja towasa, byogenda mu bijja kuba bizibu, ogenda kwesuula mu nnaku ey'olubeerera. Omusajja alimu obulongoofu abeera redde okubeera nti omukyala gwawasizza agenda mumulabirira okuva katono okutuuka kanene okusinziira ku busobozi bwe. Omusajja alimu obulongoofu wagendera okuwasiza ateekwa kukakasa nti ono gwagenda okuwasa yagenda omuyimirizaawo. Hadhihi hiya alqawama, qawamatu rajul. Bino byemuvuunula nti ate okubanga agenda kwegatta naye si bituufu, kuba atagenda kwegatta tawasa. Yatomerwa endiga, mu Busiraamu tetumukkiriza kuwasa. Yatomerwa endiga tawasa mu Busiraamu. Kati albaa obusobozi obukusindika ogenda owase bwe bw'okubeera nti taquumu bisha'ani almar'a, ojja kuyimirizaawo. Oyagala omukyala ayina enviiri ezirabika obulungi, enkole kakasa nti gwogenda oziteekamu ssente zikufaananire bulungi. Oyagala omukyala olususu olulungi, kakasa nti gwogenda omugulira ebizigo. Oyagala omukyala abeerenga bw'omulaba alabika bulungi ennyambala okusinziira ku busobozi bwo, kakasa nti gwogenda omugulira ebyambalo. Kakasa nti gwo emmere gy'ogenda okulya ne mukazi wo ojja gigula. Kakasa nti omukyala ajja kulwala ojja kumujjanjaba. Ne bw'anaaba azadda, buli wazaala omwana obuvunaanyizibwa obwo nga bweyongerako, buli mwana gwazaala nga bweyongerako.
towasa, togenda mu mbeera za bufumbo, togenda mu bufumbo bw'oba toliredde kulabirira bw'otwala waka. wabima anfaqu min amwalihim, wabima anfaqu min amwalihim. Mwabavubuka ayuha shabab, omubaka yabakoowoleraga ati man istataa minkum albaa waliyastaafifi alladhina la yajiduna nikaha. Bw'oba tolina busobozi wadde olina amaanyi osobola okwegatta n'omukyalo ogira olinzeeko paka lwolifuna obusobozi. faman lam yastati fa alayhi bisawm, ogira osiiba. togera kufuna kitiibwa gy'olaga, ate omusajja yenna ayagala kitiibwa bajja kukakkanya bakuvume. Ninako omuddu omu bamunyumiza, nasalullah alafu walafiya, mukwano gwange kati Abubakar tasobola kukwata ku TV, bwakwata ku remote nga bamukuba engalo, ayagala okukyusa remote asasulira TV, sajja watunga ateeka wansi. Wallahi ebyo byamazima, kuba biri ku bantu bandi kumpi. Omukyala agamba nti omwami owange takwata ku remote, agikwata katya? Nina byendaba nti ate naye alina byagala okukyusa. Wafiira nugano mazima, TV gy'okyusa gwe gisasudde. We mulugwenyi, TV gy'okyusa gwe gisasudde. Iyo teri musajja yekyusiza mu buliri firire mu bulungi bw'ataagula. Osula kabebenu, nasalullah alafu walafiya. Kati ate bwe muba mwanyiigaganyemu ojula okusula ku kiwempe kubanga boosi wamunyizizza. Ate Allah yakutonda oyagala ekitiibwa, yakutonda Allah oyagala ekitiibwa, bwe butonde bwo. Emmere gy'otaguze tewooma, emmere gy'otaguze tewooma, olyanga tebigenda. Ennyama esisinkana ewaka nga tewalesewo ssente, tebuuzika, teriika, teriika. Wa hadhihi ana, gino mitawaana. Muwala wange obufumbo bwali bufa lwa mbeera ezo. Kati seeka omwami angulira mukene, kyokka ndi lubuto, kali nafunye ebijanjaalo byange, nafunye akaseti kati ngigulewo ebijanjaalo byange, ate abisaba. Mpaka ensonga ne zijja mu bakulu. Emirembe mu bufumbo, embeera eyo gye tubeeramu ababiri etukalubiriza ensi n'enkomerero, esobola kubeeramu akalembereza ku mukyala alimu obulongoofu, y'oyo agondera omwami we. Si bano bakiwagi. نسأل الله العفو والعافية. طاعة الزوج. tolabanga kiruma nga kugamba mukazi togenda wantu n'afuluma n'atambula n'agenda. Olw'okuba tolina maanyi era bw'atugamba togenda. Bana wala ogambye oti sigenda, okay,
tunalaba okunyenya obunyenya amaaso kibayita okuzimuula kitta omusajja. Bino bibagamba maze ndi muntu mukulu. Omukazi okutuna amaaso bwati nakujja waggulu nakusaka kagere nakuzimuula kikwawulira kikujigijja. Kuyisaamu maaso. Fama baalu okumulagira ekintu n'agaana okukikola oba okumugaana ky'omuganye n'agenda mu maaso n'okikola. N'abeera bw'ati olwaleero n'enkya aye takimanyiimu buzibu kuba taliimu bulongoofu. Tamanyi nti Allah subhanahu wa ta'ala kino akimuvunaana. Alaba bya bulijjo. Alaba bya bulijjo. Kujeemera omwami oba okumugondera tebiina njawulo. Bya bulijjo. Naye omukyala alimu salahiya, alimuko ku bulongoofu. Takhaafu rabbaha, abeera munaakatya Allah subhanahu wa ta'ala mu mwami ono. Khawfan ala ibadatiha, olw'okutya ibaada ze endala ezisobola okufiira awo mu kujoomera omwami ono gwe yafumbirwa. Kati n'ebirala lidhiqi alwaqt, olw'obudde bufaanagana olwaleero tuwongereko omwami oba omukyala alimu obulongoofu abeera wampisa. Abeera wampisa. Abavubuka okubeera omusajja oba oli awo atebenkererako omukyala oteekwa okubaamu n'empisa ez'obuntu. Abantu ze beenyumiririzaamu zennyini ezo z'olaba n'omukyala gw'owasaza ayagala. Enjogera ennungi, enjogera erimu ekitiibwa, respect, ezo ebyo by'olaba okufaayo. Empisa ezo kyova olaba nti mu Busiraamu bwatugamba abazadde tutunuulire ensonga bbiri tebwatuweemu. Omubaka yatugamba sallallahu alaihi wasallam ti idha jaakum au ataakum man tardawna diinahu, senga ddiini yali emala yandikomyawo. Musiraamu asaala essola ze ttaano, ayina n'ekirevu, ayina n'engoye enkendeze, masha Allah, twala tugende, yandikomyawo. Naye si we yakoma. Tekimala mu bufumbo, tekitebeekeza mu bufumbo. Omubaka yayongerako ekigambo ekigamba nti wa khuluqahu, empisa zo, empisa zo, empisa z'omuvubuka zo okuwasa omuwala waffe. Muli mulembe mubi, nasallallahu alaihi wa afiya. Tuli mulembe mubi ogw'abaana abakazi batutamanyi, abo be mulabira ku masimu. Namulabye ku simu okwo ku status simu netaliko okwogeraganya naye. Netaso mwana wattu namusudde nga muwala alabika mulungi era twagala kumuwasa. Mulenzi alabika masha Allah ala tufumbiriganwe. Oluusi omu ali Saudi Arabia, omulala ali mu Oman, baagala kufumbiriganwa. Abazadde basigala Uganda. Tukole tutya, tuli ku muliro, but wowe tekikirizibwa kuwoowera ku online. Abazadde bagende muteekeko zumu twewoowe, tuli bubi. Olw'okuba omuwala akutadde ku puresha, naawe otya okubeera nga gwa mufahisha, gwakugamba omuwoowa naye tomumanyi. Muleete ebyuma. Sebo ye gwa Abubakari, yenze taata, muwala wange omwagala, kale mbafumbiriziganyizza. Toyina ky'omumanyiko mu mpisa. N'amufumbirwa talina kyamumanyiko mu mpisa.
n'amufumbirwa talina kyamumanyiko mu mpisa. Oluvannyuma lw'emyezi 3 anti oli yasigalayo gyakola, ali mu kiyumba kye, noono yasigalayo basinkanako lwa 6 nga bamalaaya. Asallallahu alaihi walafiya. Bwe beekozeseeko emirundi 7-5 gato naye ono nfaaki naye tampangisiza bwensula, tanzijanjaba, tangulira mmere, takole kati ono tuli ku biki. Tayinaayo omuzadde gwawa respect gwatiiririra. Bazaddewo bandabako bammanyi nkutadde ewange todda. Hadhihi hiya al-umur. Naye omuntu yandibadde afaayo okumanya empisa z'oyo gwagenda okuwasa ne gwagenda okufumbirwa. N'abazadde bandibadde bafaayo okugezaako okunoonyerezaako, ono ani ayagala okuwasa eno, ono ani ayagala okuwasa muwala wange, kubanga kyagendamu eitha nnaku oba tulabye n'abaana ab'obuwala bubeera bunkenke nga tonnamugjamu kumutuusa mufumbiza, ne babeera bunkenke ng'omufumbiza essaawa yonna omulindirira kukomawo ng'ate akomyewo n'empeekera. Oba oli awo n'ekiveera kye n'obusawo bwe ng'akomyewo ate n'abaana 2. Musa gwe yabazaddemu tayagala kumanya. Owange munnange wajja mu maka gange n'ofukamira nonga nti kuwomwa owange wandize tulaba ensongera gati saagala kumanya. Kasita yakomyewo muwala wammwe n'otandika okulabirira ate abato. Bw'olabirira abato, bwe weeraliikirira omukulu yabaddeko mu mbeera ng'abeera n'omusajja, yabaddeko mu mbeera ng'abeera n'omusajja. Ennaku abalambale kati mpezezza ewiiki seegatta, kati mpezezza omwezi, kati mpezezza emyezi 5, ate buli abuuza ku ye awo yalemwa olufumbo, yazaalayo abaana 2 n'akomawo wano, akomekkereza anoonya amwendako. Allahu musta'an. Oyo nno yakuyambye n'akomawo ewaka, naye abalala bayiteeyo ogenda okumanya nti yavaayo ewa Musa nga yavaayo ewa Musa tebakyali bombiri, tekyaliyo. Yatwala emyezi gye 6 nga ateekateeka ka mobile money, n'atwala emyezi gye 3 ng'ateekateeka omuzigo. Yavaayo dda muwala wo dda omwaka mulamba tali mu bufumbo, ali mu muzigo ebwayise eno mu bagisiraagi n'abaana be 2. Eyo bwebityo bwe bitambula, obwana bwe buno obubiri buli myezi 6 ku 7 bulaba ba anko balala. Oyo anko sula leero, oyo anko wo mu mwaka omulala anko Medi aba akyali omwo nga ne ba anko Peter. Lwaki? Sente zakola ku mobile money tezimala renti, tezimala kusasulirako buno mwana school fees, tezimala kubwambaza. Ate ono Abdullah ate sente wakuzinona ku poliisi. Akhlaq, empisa z'oyo agenda okukuwasa omuwala, empisa z'oyo agenda okukuwasa mpisa ki? Mpisa ki oyo gw'olonda agenda okukuwasa?
omuvubuka ono olonze eki? Tobanga olonze kala naye ng'olonda ebizibu. Tobanga olonze figa naye ng'olonda ebizibu. Ono otwala ki ewakaawo? Otwala ki? Weetegereza ku mpisa ze. Abaatuuka edda mu maka, empisa zo ziri zitya oli omukyala gwe watwala ewaka? Weeyisa otya? Ovuma, okaayuukana buli kiseera, naawe otali nsonga, oli mukambwe. Okusangako ng'oseka na batali baba. Abakumanyiko nti osaaga balala si mukazi wo. Abakumanyiko nti osobola okugaba omutwalo, mukazi wo si yakimanya ekyo. La hawla wala quwwata illa billah. Man nahnu? Ffe baani eri bakyala baffe? Ffe baani eri bakyala baffe? Wallahi alladhi la ilaha ghayruhu. ممن يدخل في قول رسول الله صلى الله عليه وسلم دخولا أوليا. abasajja mwaba abayingira mu kigambo ky'omubaka sallallahu alaihi wasallam abakulembera bwe baba tebakwata kifo kya kubiri bakyala baffe n'abaana baffe. Kigambo omubaka kiyaga nti wa khaliqi nnasa bikhuluqin hasanin. Yisa munno mu mpisa ennungi, yisa munno mu mpisa ey'obuntu. Yani kulembedde bandibadde bazadde. Bwe tujjako abazadde yandibadde ani? Man aqrabu nnasi ilaik? Yisa abantu mu mpisa ennungi. Bw'abanga ono omukyala wo si yayingira mu kino, omubaka yali atugamba kuyisaani obulungi. Omuntu akusemberera وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذنا منكم ميثاقا غليظا. abantu bemugweramu ensonyi nemweyambula nembeera bwereere nemweyikulira mu kikunta kimu. Bw'oba toyisa ono obulungi, ani gw'oliisa obulungi gwe? Ani gw'oyisa obulungi gwe? Abakyala bw'abanga omubaka yayita abagamba baami bamwe kubayisa bulungi ng'ali ategeeza bantu b'ebweru, deni eryo etteeka libategeeza ani? Naye nga bwe walondayo okusinga okuliisa akakanja nga walondayo omwami wo. Ddala nno ng'omwami afaayo yakusuza kayumba ke mulimu ye yakazimba misikini, oba ke mulimu yakasasulira anoonya obusente musobole okubeera ne shelter, oyo yagwana okuvuma. Oyo anoonya ekyokulya ekyammwe ekya buli kanaku gwe ng'osigadde awaka, oyo yagwana okuyisaamu amaaso okukkakkanya. Oyo yakakkanyizibwa. Abakyala, omuntu gwe gw'olwala naakola kyonna ekisoboka okulaba ng'ojjanjabiddwa otya. Soogera ku baana abatafaayo, taliisa mukyala, tamwambaza, tamujjanjaba, waasula si yasasulawo. Abo si be njogerako, njogera ku basajja. Ekyo nakimaze waggulu. Lwaki omukyala yandibadde ayisa bubi? Omuntu nga bw'alwala yatwala obuvunaanyizibwa ku ye okulaba avudde ate mu bulumi bw'obulwadde. Lwaki obeera bw'otyo? Ate ono yasinga obutakufuna mu ssanyu. Allahu almusta'an. أين الإسلام إذن؟
olw'obusiraamu buli ddawa. Omubaka yatugamba sallallahu alaihi wasallam ti almuslim, bw'oba oli musajja musiraamu, bw'oba oli mukyala musiraamu, omusiraamu man salima almuslimun. Abasiraamu bateekwa okuba nga baawona, abasiraamu bateekwa okuba nga baawona. Yali tategeeza bebbali nga b'okumpi babonaabona. Baawona ki? Min lisaanihi, baawona obubi obuva mu lulimi lwo. Mukyala we ateekwa okuba nga yawona obubi obuva mu lulimi lwo. Mukyala musiraamu, oli musajja musiraamu, mukazi waawo n'obubi obuva mu lulimi lwo. Toba mwonoonefu. Lwaki ovuma omukazi? Mukazi ovuma wali? Ani yagamba nti okuvuma min khulqi lislam walmuslimin? Ani yagamba nti ekyapisa z'abasiraamu? Mboka yatugamba nti sibabu lmuslim fusuuq. Okuvuma omusiraamu buba bwonoonefu. Ovuma wati? Vuma wati omukazi? Ila su'il had, okutuukira ddala ku mbeera embi n'otuuka n'omuvumira awali abaana be nga bategeera. Tofaayo n'awali abaana bammwe, nawe ovumira w'omukazi. Ya ukhta, mwanyinaze, ekikukakkanyiza omusajja n'otuuka okumuvumira mu kayumba ke muzigo gwe kiki? Kamwaki ako? Ako kamwaki? Kamwaki ako? Kusanga omusajja nga yeemulugunya ku mukazi gwe yawasa omusiraamu, nga tiseeko omukazi anvuma, anvuma. Ebituuse ku bantu, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, gw'okkakkanya omwami wo, gw'okkakkanya mukyala wo gy'osanze. Gw'okkakkanya mukyala wo, ate ye mukyala wo, ate gw'omukkakkanya. Gw'okkakkanya omwami wo, ate ye mwami wo. Huddithtu min aqrabi nnaasi ilayi, mukazi yagenda, balina mukuziika, mukazi najja mu barelatiivu b'omusajja bali awo, nennyina bwali najja akwata omwami w'ettaayi, buli omu n'atoniwa. Mama afisa wange ako, kullu hadha yahduf. Byonna biweebiri, naye omubaka yagamba nti omusiraamu ateekwa kubanga abasiraamu baawona obubi obuli mu ngalo ze. Baawona obubi obuli mu ngalo ze. N'owulira ebigambo ebyewuunyisa. Seeka omusajja yamenya akabokisi kange sente n'azitwala. Mumenya obubokisi bw'abakazi, muli babbi mu maka gammwe. Sente y'omukazi teri seefu nga bw'oli. Sente y'omukazi teri seefu ku ngalo zo, oli mubbi. N'owulira excuse eziri fana embi, azifisa ku zemuwa, tazifisa ku za mmere. Kati ono obwo bwe bwongo bw'olina. N'osanga omusajja ng'akulungutana ne sente we waaziteeka, naye nga kimukulungutanya we waaba azikweka mukazi gw'alina mu nju. Siiko omukazi sente zange taziraba, kaazibba. Engalo zo za mutawaana. Pisa ziziro. Naliko mu ddalasa awo ekawanda, mukazi nsajja nga yazze ne mukazi we n'awandika ekibuuzo kyajja gyendi, nagati seeka baŋŋambireko ku mukyala wange anziba,
ne sente ne bwe zitabazanga nziba nazze naye mu dalusu mugambeko. Allah yabyogera mabega mu Qur'an nagati wala yasriqna akyala tebabbanga sente z'abaami. Tuba mubbi. Ani ayagala omubbi? Kati sente zange teziri seefu mu ngalo zo, ku maaso go ziri seefu ku zaani? Newe wuunya zabba omwami wazitereka basobole okusasula lenti. Ate ye zabba. Zabba bwe balina okuŋŋaanya, bwe banaalwala babeere nga balinayo emitwalo 10 kwe batandikira nga bafunye obulwadde obw'amaanyi. Basiraamu n'amaka n'abakyala. Allahul musta'an. Sanga omusajja ng'enjogera gy'ayogeraganya n'omukyala we y'ey'obukambwe esembayo. Bw'oboggola n'osangayo n'omukyala nga naye enjogera gy'ayogera n'omwami we oyinza okulowooza ayogera na mutabani we. Mateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala gali kiriya. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum. Olw'okusaasira Allah subhanahu wa ta'ala kwe yakusaako Muhammad. Wa kana bu'itha sallallahu alayhi wa sallam rahmatan lil alamin. Olw'okusaasira Allah kwe yamusaako yamugamba nti linta lahum. Beera n'enjogera eri soft. Beera n'enjogera eri soft ne mukyala wo. Olaba ne bakiwaji n'abantu abakiwaji ku mateeka ga Allah, nabo Allah atugamba bwe tuba twogeraganya nabo tubeere n'enjogera eri soft. Omuntu bw'oba oyagala akkiriza akole ky'oyagala, yogera naye mu ngeri etegeerekeka ey'obuntu. Muli bantu bakulu mwenna. Idhhaba ila Fir'aun innahu tagha akhbathul khalq min akhbathi khalqillah. Mu bitonde bya Allah ebibi ku nsi kyeyita Allah, kyeyita ekisinzibwa. Naye Allah bwe yali asindika ekitonde kigende kyogeraganye nakyo, akati linta lahum faqula lahu qawlan layyina. Mwogeraganye na Firawuna mu bigambo ebikakkamu. Niyogera ne mukyala wo ng'olinga ng'ayogera naki? Linul kalam ayuha shabab. Yesu oli muvubuka, Yesu olinamu obusente, Yesu n'okuzimba mu mubiri okukosa otya? Wakuzimbamu n'akayumba omukazi mwalikako. Naye linta lahum ya akhi al-karim kun layyinan. Beera mukakkamu, beera n'enjogera. Ayuha shabab, beera n'enjogera. Abakazi, Yesu muli balungi, Yesu olina figa, Yesu wasoma, naye beera n'enjogera. Toli wa kitalo. Obuyivu tebukola mu maka g'abantu. Obuyivu tebukola mu maka ga musajja kabeere nga teyasoma. Singa wali oyagala kuwanika buyivu bwo, wandironze be mwasoma nabo n'ofumbirwa abo ne muguluba. Ke walonda ataasoma n'okkiriza, wakkiriza obeere waali wansi. Towanika. Toli wa kitalo abadan. Abakyala figa tezifuga basajja.
figayo tefuga musajja. Esobola kubeera ya nsonga nga ddala n'ebiva mu figa ebyo ebiva mu figa nga ddala byenyumiririzibwamu, naye figa evuma, figa ekakkanya teri musajja abeera nayo nga twala gafiga go gasiya. Twala obulungi bwo, nze tebammanyiira, twala obulungi bwo. Subhanallah, Allah yakuwa embeera nga senga obadde ogikozesa awo yakulina yandibadde atebenkera naawe, naye ate gyokozesa okubeera nga abeere nga aziira. Kati ntegeera yangeri ki gyokozesezza embeera ate okubeera nga akuwanda lulusu. Buli lwakugamba gati montunulya bwoti ne bwemba nfudde wano ewuwo nyinza okumala omwezi nga sina ntutte, ojja kumalawo n'omwaka, ojja kumalawo n'omwaka. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum. Baganda bange boggo n'emizeejo empisa ezo embi nze eryo evvubuka eryo essajja eryo obwo obujoozi nnaku. Walau kunta faddan ghalidha alqalb lanfaddu min hawlik. Buli lwobikwatako obeere ng'ofaanagana otya, buli omwana onya kwesamba, sika ssente, sika amaka, kwoyo okusula mu maziga, sika bitiibwa, nja kusula awabi naye nga nina emirembe. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Ekitulemesa abantu bagenda ne bagumiikirizaako kyebagumiikiriza, omwezi ne guyita omuntu takyusa, omwaka ne guyita, n'emyaka omuntu agenda akompayiringa, agenda okuwulira nga takyassa, ng'alina kukusesema. Al akhlaq, empisa baganda bange ku mwami oba omukyala. Man ahabba an yuzahzaha ani nnar wa yudkhila aljanna, omuntu yenna mumwe ayagala Allah okumwesambya omuliro ayingizibwe ejjana, faltatihi maniyatuhu, atuukibwengako okufa, wahuwa yuminu billahi walyaumi alakhir. Longoosa obusiraamu bwo, beera mukyala musiraamu, beera musajja musiraamu, naye tekimala. Allah yagamba nti waliyati ila nnas alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi. Nebyokolera abantu obiteekanga ku minzaani. Kyogenda okukolera omwami wo, kyogenda okukola ku mukyala wo, kiteekenga ku minzaani. Bw'okisanganga bwe bakikola ku ggwe, bwe bakikola ku ggwe nga kyekyo ekikusanyusa, nga kyekyo ekikusanyusa, genda mu maaso kikolere omwami wo, genda mu maaso kikolere mukyala wo. Lwaki omuntu yandibadde asiima malaaya? Amugulira airtime ataggwa. Hani noloza nneko airtime, abebi kampeereze, n'oweereza omutwalo. Onaku ennaku bbiri olowooza nneko data, n'oweereza omutwalo. Wallahi nga batwoleza engoye zino, ekkanzu n'empale, mwosiiba
ne batakoma ku ezo n'ozigolola ne bazigolola nga tolowoozaako kumuwa kuteeka ku ssimu ye mutwalo. ahakadha al insan, bw'atyo omuntu bwafaanagana. Allahu almustaan. Amaanyi gatuwala, niye omusajja alimu obulongoofu, la yadrib, takuba mukyala we. wa hadha min husni al adab. nga tugamba omwami nti takuba mukyala we, tetwerabira nti n'omukyala agwana okwekuuma ku mbeera ezijja omuntu mu mbeera ne zimutuusa okubeera nti yandiyagadde okumukuba. Allah subhanahu wa ta'ala mu suratu Nisa aya mwe twajje omusajja okubeera nti oteekwa okuyimirira ku nsonga z'omukyala wo. Mubeere basajja basiraamu. Twagambye nti ensonga ne bwebanga ku mukyala wo ng'ekwatagana ku famire ya mukyala wo, yamba ku mukyala wo asobole okubeera nga abaako ne contribution gyayambako. Bamukubidde, maama we yamukubidde miskiina, kati munnange Aisha tukoze tyoba nga ndi mulwadde obanga neetagayo emitwalo 10, kazi wamagemage nga tasobola kugamba nti agisiraje, maama nno yeetagayo emitwalo 10, tukoze tutya? Wandibadde musajja musiraamu gati siinaamu nekandabe, oba wandimodde musajja omusiraamu omugati wange baddemu n'emitwalo 5 oba 3 gino, oyinamu 2 tumuwe 5, omusindikire 5. Naye abasajja abamu ebya sayidi y'abakyala bammwe temwagalira ddala kumanya, toyagala kuwuliza. Obwo si buvunaanyizibwa bwange. Ate tebakuwa okwegatta naye baamala. Allah subhanahu wa ta'ala bwe yamala okutulaga obuvunaanyizibwa obwo n'atuuka ku bakyala bo batukolere ki? Yabagamba ensonga 2. Yabagamba okubeera abagonvu gye tuli. fasalihatu qanitatun ay muti'atun, bakyala balongoofu b'abagonvu eri abaami baabwe. Kyetwalekaawo tujja kituukako mu maaso. Mukyala omulongoofu n'omusajja alimu obulongoofu. hafidhatun lilghaib bima hafidha Allah, tujja kituukako ekyo. Naye Allah subhanahu wa ta'ala nti wallati takhafuna nushuzahunna, abakyala ngo balimu obwakiwagi, balimu obwakiwagi tebawulira. Allah yatuwa engeri gye tubahandolinga, ye kati fa'idhuhunna, yogera naye mu ngeri ey'okumubuulirira. wahjuruhunna fil madaji, osobola okulekayo okwegatta naye wadde ng'osula naye ta'diban laha. Bano nno abafu ab'olwaleero ebyo biruuma balimu bukkiriza na bulongoofu. Bano ab'olwaleero omusanga ku muzigo oba ng'akubidde essimu gw'akubiddira gati Safiiri nno ssebo kati awezezza ewiiki nga tankwatako. Wano kikyate yekandaggamu bw'ali yagala alidda. Nze ndi kwoyo, bw'ali yagala alidda. Awo be b'olwaleero. Kati Allah bwe yagamba nti wadribuhunna
wadde nga twagala kigendako. Mwana wattu byaliyo ng'abakyala bakubwako, wadde nga babakubanga mu ngeri etakoze etya, etatuukiridde. Naye kyenjagaddemu, Allah kyekigambo kyega nti fa in ata'anakum. Omukyala bw'abanga akugondedde, omukyala bw'abanga akuwulira, omukyala bw'abanga akuyisa bulungi, Allah yagamba nti fala tabghu alayhinna sabila. Omukyala omugonvu gy'oli, omukyala omugonvu gy'oli, tomuliisa kakanja, tomunyigiriza. Awala Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti wala tumsikuhunna dirara. Tobeera na mukyala nga ate eno bw'omunyiga, ng'eno bw'omukosa, eno bw'omulumya. Tobeera na mukyala nga bw'omulumya. Si bwe busiraamu obwo. Tobeera na mukyala gw'olaba n'ente, embuzi tegwana kusiba, embuzi gy'olunda tegwana kuleka mu kiraalo awo gye wateeka ku zero grazing, tegwana kuleka awo nga tewagiwa tekyakulya. Fama baalu bani Adamu, lwaki olekawo omukazi omwana w'abantu gwe wawasa n'oleeta n'oteeka awo muwanyiizeemu? Kakati kiki owange Bashir, olwali tutulekedde sente zakulya, mujja kumanya, mujja kutegeera nti nze boosi wano. N'okumba n'ojja mu kibuga okubya ebikalu byo, bakusanga oseka ng'omukazi wamulese guwewesa, wamulese tomuwadde kyakulya. Olaga evubuka, olaga amaanyi, ajovuna ranka. Mwefuula ab'ekitalo, mwefuula abawo waggulu. Naye Allah yakomekereza aya eyo, yagamba nti inna Allaha kaana aliyan kabira. Temwefuula abawo waggulu, naye nammwe waggulu waliyo owa waggulu nga ye Allah. Inna Allaha kaana aliya ashraf. Tewefuula owe waggulu mwana wa maama. Bitonde Allah ebyo yabiteeka wansi nga binafu kuffe. Temwefuulanga babbeeyi baabwe waggulu. Waggulu waffe omukyala akuwulira, inna Allaha kaana aliya. Naffe tulina abaavu waffe. Ojja kukosa ono akuli wansi, naawe akuli waggulu akukose. Ojja kukozesa powers z'olina kuwona akuli wansi, naawe akuli waggulu naawe akunyige, ojja kukaaba. Ebyo mudda mu Kampala ne muwulira buli kyonna kye musanze, bakubuuza naye ng'ewaka mwalese ebitasaanidde, bakubuuza ati nze yennyini kyekikuliisa engege ennamba. Wallahi hatha min almu'sif. Omuvubuka otuula otya, Ashraf otuula otya ku kyennyanja ekiramba, deep fried fish baba wabiramba nga bakireeteddeko ne chips ne musalibirako ne juice, nga bwe mudda ewaka ku bakyala bammwe n'abaana bammwe abasatu, ng'akennyanja baguze buno obw'omugeto ne bakasasalaasala obufi, mwe mulya biramba. Hatha min al-adl, hatha min al-adl, obo bwenkanya. Abavubuka ekibaleese ebyennyanja ebiramba kiki? Right, mukijjawa ebaliisa ebyennyanja ebiramba, mukijjawa. Ali ekyennyanja ekiramba ali omu ng'akakasa nti n'ewaka baalidde ebyennyanja. Niyo oli ku kyennyanja kiramba
bodde waka obwongo bwaffe bulamu obwongo bwaffe bulamu antum ahwaj ila almakulat min auladikum mulaba muli beetaavu eri ebyokulya okusinga abaana bamwe muzaala abanafu walyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhiafa khafu alayhim falyattaqu llah Allah olaba yatugamba tutiiririre ezzadde lyaffe senga Allah tujjululanga likyali tto bwe siwa Abdurrahman bwe siwa Abdallah bwe simuwa kyakulya asanyuke nti taata yampadde ekyokulya Allah ya taata yatugulidde yaleese ali agenda omuwa bepangalira mu ebbanga lyonna ani yali akutte ku makye n'atwalira abaana bange ekyokulya bwembanga namwe ababazaala nabo tembalumiriddwa bakulenga banaku ba mitima ng'ebyokulya binene nga Allah eri abawa obusobozi obusobola obibagulira hatha min al-adl mwe musomyeko ku ddiini mwe Allah abaguliddewo abawadde ku busente obwandibadde bubagasa n'abaana bammwe naye olw'okuba muli babi hatta eri abaana bammwe kwata ku baana bwo muliwo omulanga luno bakwata naawe okuŋŋanyeyo akasente bw'obanga bulijjo obiri ebyennyanja naawe bakwata lwe bawummudde babeera ku bijanjaalo obusomereso bumwe basomera obwaffe bwa bijanjaalo nakawunga bwe bakomyewo ewaka era nabafaanagana bwe batyo era gwe n'osigala mu buresitoranti bwammwe n'osigala mu buteekaawe bwammwe nga gwe ababo tobakutteeko kati kale olunaku olumu baana bayiga bagati Abdurrahman ekyenyanja ekyo bakikuwe faafaagana nakyo n'otusanga nga tutudde mu bifo tutuddemu n'abantu abakulu bali obusente bwo tebalina kyebagenda kuyamba muli kujja vaazi abaana bo Allah asaasira abasajja abakulu bakitaffe baamanya bino baabimanya waffe eri mu kyalo abakinjaje nga banaaba banaasala ennyama ku kyalo nga balina families ze bamanyi ente bw'aba ya kiro 100 asooka kubala ewa haji newa guuni ezo kiro 8 oba 10 ziweddewo kati tujja era oluwulira kasadde wadde yavudde ewakanga tewaliwo puroguramu ya nnyama naye mu oluwulira kasadde omwana omukulukulu akwata saniya n'agitwalayo era nga bamanyi bagenda teekako kiro 5 olukomawo mu nga taata twajjeeyo enva baasaze ennyama nga tayina wadde okwesikamu niwe agenda asasula mwabakuzeemu mwakulira ku nsawo za sukaali z'abakitamu nga twanuuna sukaali amma antum naye mmwe فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا
inna allaha kana aliyan kabira, oli munene naye kakasa nti allah akbaru minka. bwe tuba tugenda mu salatu nti allahu akbar. hadithi ya Iyas mtabani wa Abdullah bun abi Dhubab ngajija ku nabi sallallahu alaihi wasallam mpaka yagati la tadribu ima Allah, la tadribu ima Allah. waliwo abavubuka abegunjize omulimu embeera y'okuba abakyala. la tadribu ima Allah, ku nsonga entono n'ennene mukuba abakyala, mukuba abakyala. teriyo omuntu mukulu ayagala mukuba. aya gye mwesembesa wadribuhunna, okuba Allah kwe yatulagira temukusobola, temukukubanga nako. okuba okwokugunjula Allah kwe yatulagira omubaka nakutubuulira temukukubanga nako. byemukuba byammwe, ebyo ebyobunyama bwammwe. wenna okoze omubiri buli gyogukolera mukazi wo, wakoze kutiisatiisa mukazi, kukuba mukazi kyekikozesa obwobunyama. nedda ssebo, omukyala si wakuba. la tadribu ima Allah, temukuba bakyala. fajaa Umar bn al-Khattabi faqal, Umar kyava jeri omubaka sallallahu alaihi wasallam, omubaka agambye bwatyo namuga nti ya Rasulallah, wange omubaka wa Allah, inna nisaa dhairna ala azwajihinna. agati ya Rasulallah, bwatuganya obubakubako ate bafuuse bakiwaji. inna nisaa, masima abakyala, dhairna ala azwajihinna, abakyala batwewaguddeko. farakhasa fi darbihinna, omubaka naga nti kale bwekuba kangavula musobola bakangavula. bagenda bakangavula eno enkangavula eyammwe enkeera. fa ataafa bi ali muhammadin nisaun kathirun, enkeera amaka g'omubaka gajjula abakazi nga balinganga abali ku tawaafu. onaavaawo nayingira, onaavaawo nayingira. kiki? yashkuna azwajahunna, nga bemulugunya kubaabi baabwe. yakavaawo owa Abubakari yankubye, omulala yankubye liiso toliraba ya Rasulallah, omulala yankubye yansambye, mpulira bwentuula obulumi bwenzita. edda bwe twalinga tuli bavubuka mu masomero nga mukazi anjooga atya, mukube eppeere. sibe mwagambanga nange noonya wabuluma pepeere. bwe bateera bwe mukola abavubuka. omubaka sallallahu alaihi wasallam naavaamu ekigambo ekigamba nti laisa ulaika bikhiyarikum, laisa ulaik bikhiyarikum, laisa ulaika bikhiyarikum. abantu abalina enkola eyo abatulugunya abakuba abakyala, laisa ulaika temuli balungi, laisa ulaika bikhiyarikum. mbaka yagamba nti temuli balungi, si bigambo byange. kuba omukyala ate bwomala nogati njagala kubeera naawe.
mukuume engalo zammwe, mukuume engalo zammwe ku bakyala. Kyetwoleka mu aya eyo, mukyala alimu obulongoofu n'omwami alimu obulongoofu. Ebbanga ly'omala, aqulu, ebbanga ly'omala ng'okyalonda okubeera n'omukazi oyo gw'olina, ebbanga ly'omala ng'okyalonda okubeera n'omusajja oyo gw'olina ng'okyali mu maka, kuuma ku lulimi lwo. Kazi alimu obulongoofu, omusajja alimu obulongoofu, tasaasaanya bikwata ku mukyala we. Nasalullah al-afwa wal-afiya. Fassalihatu qanitatun, naye ekigambo kiraga nti hafidhatun lilghaibi, hafidhatun lilghaibi, bakuuma ebyo ebyekwese bima hafiza Allah. Waliwo ebintu Allah byeyakweka ku maaso g'abantu. Beera musajja wa mmizi ku mukyalawo, bw'oba okyalonda okubeera naye, hatta ne bwe mbanga mwawukanye, sigala ng'oli wa mmizi. Sigala ng'oli mmizi. Naawe omukyala bw'oba okyalonda ono okubeera omwami wo, beera wa mmizi ku ye. Bw'oba okyalonda kubeera naye, tekiina gwe kisanyusa. Fa inna man satara muslima, man satara muslima satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Naawe alaalasa, naawe toli bulungi. Naawe alaalasa, bwebakeera ku makya gw'olaalasako naye akwogereko, naawe toyimiridde bulungi. Oba mwami oba mukyala, buli omu abikkirire munne, beeramu obulongoofu. Ate gwe osinga okufunamu, satarahu Allahu hadha satartahu fi dunya wa aw'adaka rasul Allah bisitrika fi dunya wal akhirah wa anta basharan satarta basharan mithlak wa yasturuka Allah, wa yasturuka Allah. Tunuulira obulungi obufaanako bwe butyo. Gw'oli muntu obikkiridde munno, ate gwe Allah yagenda okubikkirira. Gwe ate Allah gwe yakubikkirira. Gwe omubikkiridde ku nsi, ate lengera gwe ate Allah bwagenda okubikkirira ku nsi ne ku nkomerero, bwabeera yagwana okubikkirira. Omukyala ng'oggyeko abazadde, omukyala ndowooza akwata kyakubiri. Bwabeerayo omuntu asaana okubikkirira ng'oggyeko abazadde, omwami akwata kyakubiri. Mumanye mmwe bitabula, omanye abasajja n'abakyala, mumanye bwe muba musengeka ebintu byammwe, musengeka mmwe, oluusi ne musengeka waawo abazadde, bwe mumala muzzaako abaana. Era buli omu owulira omwana wange, omwana wange, omusajja awoza abaana, mukyala awoza abaana. Naye ndowooza omukyala yajja kabula, yajja olubereberye nga tonnafuna baana. Bwe ndabanga, era ndabanga omusajja yajja olubereberye nga tonnafuna baana. Omusajja yakulembera mu bulamu bwo. Ne bano boowoza baana bange bava muono. Akomandinga respect okusinga abaana. Ago ge mazima. Ne bakusanga mu bujega. Mu bujega. Ne bakusanga nga bwogula engoye bwoziwa abaana, naye nga abazaala ye tomulowoozaako mugulira lugoye. Kugamba bakutunuulira nti naye ono.
baganda bange tusooka kufuna bakyala, tusooka kufuna baami, ne tusooka tuzaala abaana. Ashirafu, tusooka kufuna bakyala, ne tusooka tufuna abaana. Allahu almustaan. Tubikirire bannaffe, tubikirire bannaffe. Omwalimu mu byataabuusa maaso, saagala bibuusa lino olwaleero. Omwalimu yaga an tahrisa ala maalihi fala tatasarrafu fihi bighayri ridah wala tunfiquhu bighayri ilmihi. Omuntu takozesa sente za munne okujjako ng'asiimye. Tokozesa sente za mukazi okujjako ng'akoze ati. Bw'omanya nti eno sente ya mukazi. Baganda bange, sente y'omukazi mugireke. Baganda bange, muve ku sente y'omukazi. Sente y'omukazi bagikozesa na bwegendereza, naye bagikozesa ddi mu abalenzi abato nammwe abantu abakulu mukaaba lwa sente ya mukazi. Sente y'omukazi omuntu yandigiriddeko mu ngeri emu. Allah gye yaga nti fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsa, nga ye yennyini yeyeyagalidde naga nti owange kano kakozesa. Awo Allah yetugambira nti fakuluhu hani'an mali'a, awo kalya mundyempe weevu. Naye ate abakaliddeko naako abakaliddeko nabo batuuka ekiseera ne kabalakira naga nti senga namanya sandi zikozesezza. Senga namanya sandi zikozesezza. Olwo nga bitebuseemu nga tinakuwa ne sente zange bweziti. Olwageze nali zikuwanga nkuyita ntya mpozi. Kakati nno nammwe abakazi, nammwe sente y'omusajja temukkirizibwa gikozesa okujjako ng'asiimye. Omubaka yagamba sallallahu alaihi wasallam ti la tunfiqu mura'atun shay'an min bayti zawjiha, omukyala tayina kyakkirizibwa kugaba nga kiva mu nyumba ya bba illa biidhini zawjiha, okujjako ng'omwami wakikoze ate akikkiriza. Qila ya rasulallah wala ta'am, namuga nti wange omubaka wa Allah wadde emmere. Qal, omubaka naga nti dhaka afdalu amwalina, eyo emmere ye sente yaffe esinga okubeera ey'ebbeeyi. Omubaka yaga nti omukyala tagaba kintu mu nyumba ya bba okujjako ng'akoze ati nga bba wasiimye. Abakazi bamuga nti ya rasulallah, ne bweba mmere? Omubaka naga nti emmere eyo ye maali yaffe esinga okubeera ennungi. Senga waliyo abantu kye basaasaanyizaako ssente, naddala mu mulembe guno mu bungi, simanyiyo kisinga byakulya. Era omubaka sallallahu alaihi wasallam kyagamba idha a'tat almar'atu min bayti zawjiha bitibi nafsin ghayra mufsidatin, omukyala singa abaako ne kyagabye mu nyumba ya bbaawe mu ngeri nnungi etanyigiriza bawaka, etali mu kwonoona, kana laha mithlu ajrihi, kana laha mithlu ajrihi. Allah bw'ombeera omwami amuwa empeera n'omukyala namuwa empeera ezifaanagana zaawa omukyala. Laha ma nawat husnan walilkhazin mithlu dhalik, omukyala ono obumalirivu kwe yasinzidde okusaddaaka n'okugaba kino mu maka gaabwe, Allah enniya yagimuwaako obulungi, saate nenanyini kubeera nti yafuuka ensonga okubeera nga byogaba weebiri
naye Allah nabeera nga amujjuliriza empeera. So kyabuvunanyizibwa buli omu okufaayo okubeera nga la tatasarraf fi maali ghairihi illa birda. Abasajja omubaka sallallahu alaihi wasallam tiyamanyibwako nti yabba sente za Kadija. Mbaka tabbanko sente za Kadija, ate nga Kadija abeeranga naye nga alina ki? Nga alina sente. Ekigambo ekirala mu buvunanyizibwa obw'ekika ekyawaggulu, kya buvunanyizibwa omukyala alimu obulongoofu. takhdum zawjuha fi dariha wa tusaiduhu ala asbabi al-aish al-hasan. Omukyala omulongoofu ayamba ku mwami we kukuteekateeka awaka, kukuteekateeka awaka omuntu asobole okubeera nga awangalirawo obulungi. Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini mu kitabo kino al-Inshirah fi adabi an-nikah ku namba ye7.5 ku peegi 7.5 yatuuka okugamba nti an takhdumahu fi ddar, kikakatibwa ku mukyala okubeera nga aweereza omwami we mu maka. Kati bano abaffe ab'olwaleero, owange naawe tolina mikono kyeweereze. watusaiduhu ala asbabi al-aish al-hasan, omukyala yayamba ku mwami wa waka okubeera nti bawangale bulungi. fa inna dhalika yu'inuhu ala at-tafarrugh lima huwa fihi, kiyambako omusajjawo okubeera nga naye aconcentratinga ate naye ku byalina okuconcentratingako. wala siyama, ulira ekigambo kino, wala siyama in kana mushtaghilan bil ilm, ate no senga abeera nga atawaana na ilmu, ate kiba kikakata nnyo ku mukazi omuyambako. Oba obigamba ani ebyo? Omwalimu kyavaaga nti fazawjatu saliha, fazawjatu saliha. Oba okyatudde mu kitabo omukazi naga nti katunaalya bitabo ebyo bano babashiri. fazawjatu saliha, omwalimu yaga nti omukyala alimu obulongoofu, laisat min ad-dunya fa innaha tufrighuka lil akhirah. Omukyala alimu obulongoofu, takuyigiriza nnyo ku duniya, wabula akuwaamu kawaazi akakusobola okubeera nga obaako ensonga gyokola nga ebagasa ku akhira, nobeera nga ogiteekako essira, nobeera nga ogikola. Kino kya buvunanyizibwa okumanya. wa hadha alladhi udinu bihi rabbi, omwalimu yaga nti wa khidmatu lmar'ati zawjuha wajibatun, omukyala okuweereza omwami wa waka wajiba, kyabwateeka. Kumufumbira emmere, kumuteekerateekera amazzi, kumuteekerateekera ekisenge kye, kumuteekerateekera awakaawe, ebyo byonna ebyo wajiba, byabwateeka. ala arjahi aqwali almuhaqqiqin, ala arjahi aqwali almuhaqqiqin. walqawlu bighayri dhalika da'ifun, oli okugamba nti si kyabwateeka, kigambo ekyo kinafu. la yanhadu ورجح وجوب الخدمة شيخنا الألباني حفظه الله تعالى في آداب الزفاف على أن الخدمة المذكورة nayo kuweereza ko tugamba nti omukyala akuweereze yajibu an takuna bilmaruf, kuteekeddwa kubeera mu ngeri nnungi. wa fi hududi istitaati zawja, nga ddala n'omukyala akola atya? Akula atya? Akusobola. fakhidmatu albadawiya laysat ka khidmati alqurawiya, wa khidmatu alqurawiya laysat ka khidmati الضعيفة أو القوية الضعيفة. قال شيخ الإسلام ابن تيمية في الفتاوى الكبرى omuzingo ogwokubiri peegi 234, bwobanga wasa omukazi muyivu, engeri gyakuweerezaamu si eyatali muyivu. Abawalimu bwe batyo babyogera. N'ow'omukyalo bwobanga wasa wa mukyalo,
engeri gyakuweerezaamu si emu ow'omu kibuga. bw'oba wewasa mwana wa mugagga engeri gyateekeddwa okuweerezaamu awaka si ya gyateekeddwa okuweerezaamu omwana w'omwavu. naawe wenyini okimanyi nti gye wamujja yali takola ebyo. gye wamujja tekola atya? omwalimu kyava agamba sheikhu lislam nagati wa in ajazat zawjatu an fiili shay'in, senga aba alemereddwa takinako busobozi, fala yukallifuha min amriha shatata. mwana wa mugagga tamanyi kuwoza, wamuwasa mwana wa mugagga booleza mu kimashini, kati wakati ojja zikunya muganda wange engoye zange sagala zikunya. noonya omukozi yaba akunye ezo, noonya omukozi yaba akola atya? naye ate nedda waddera omukozi omunoonyeza naye panti azooze. wa in istataa alqiyamu bihi faal, kyasobola okukola kyakola atya? kyo akikole. mwalimu yaleeta hadithi ya Aisha radiyallahu anha gye yagamba kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yakhitu thawba, omubaka omusanganga yeesonedde olugoye lwe olwayulise ng'akutte azzaako epeesa oba akuba kiraka ng'omusanga akola atya? yeetungira. wayakhsifu na'lahu, wamusanga n'engatta azeekola atya? azeerongooseza. wayasnau ma yasnau rajulu fi ahlihi, ng'akola n'ebyo ebikolebwa abasajja mu bakyala baabwe. mu bintu ebikolebwa abantu abalimu obulongoofu, omukyala wadde afaanagana bw'atyo alina okuweereza, naye omusajja alimu obulongoofu ayambako omukyala we. omusajja alimu obulongoofu amuyambako, tekigaana. obuliri tusobola obwala ofuguma ki? mbuze sheekhe, gwe sheekhe twogera mubaka atowoza mbuze sheekhe. nze n'obwa dokita bwange, obwa dokita buteeke ku mpagi nga bw'oba weeyambula towozanga dokita, obwa dokita. oliyo ebintu ng'obikola mu mukwano, obikola once in a while, naye ate abalala nabo bazibu. bw'oli bw'atandika okukikola nga kifuuka kya bwatteeka yateekeddwa okukikola nga tonnayala buliri. kwegamba ebintu biri ku lukukujju, gati bwe nakuyambako owange watandika na ku kibanja tonnayala buliri. bw'oba tosobola kuyambako mu ngeri eyo, baganda bange abasiraamu, ashirafu twayinza kumulwa 5,000 giyambako mukyalawo ku mirimu egyo egyawaki gyawaka, tukhafifu anha, omukendeerezeeko. mubisobola senga mubikkiriza nti mubikole ku busiraamu, osobola. naye ate gwe omukyala alina omwami gw'omanyi nti tabisobola, mufuna mpola ddala. aite omuntu omuteekako. Seka Umaru yagambye mutuyambeko mututereko abakozi, si bwe ŋŋambye balina buki? balina busobozi. ekiddirira ekisembayo, barakallahu fikum, baganda bange, omuntu alimu obulongoofu, omwami oba omukyala, tashkuru lahu husnu sani'ihi, bw'aba mukyala yeebaza omwami we ng'amukoledde akalungi. naye mwe bakolera obulungi, la hawla wala quwwata illa billah. bannange kyampisa ya busiraamu, okwebaza. ate obusiraamu busukka okwebaza ne bugenda ne kusiima. twebaza n'okulaga okusiima netulaga twakoze tutya? twasiimye. muno mugambe nti thank you, ogati weebale munnange.
webale tufumbira ekituufu emmere ogyotufumbidde wallahi abakazi abule bwe mulaba banyiiga ku mmere zaabwe baziteekamu obudde bateekamu obudde mu kufumba emmere eyo kyovula nti ebanyiiza teriyo kyebamalirako budde nga mmere abakazi abalimu akategeera emmere y'abasajja bagiteekako obudde vakubano bano bobuuza nti ate luno oluviiri lwazze mulimu oluviiri kale nno okwebaza ku mukyala omubaka yatuuka okugamba sallallahu alaihi wasallam nti la yanturu llahu ila mra'atin la tashkuru li zawjiha Allah tagenda kutunula ku mukyala ateebaza mwami we wahiya la tastaghni anhu ng'ate tasobola kubeerawo nga taliiwo nga bafuguma tubeerawo omubaka sallallahu alaihi wasallam hadithi endala ng'anoganya okwebaza kw'omukyala omwami we yaga nti uritu nnaara fa idha aktharu ahliha nisa Allah yandaga omuliro naye nalaba abantu abagenda okusinga okubeera mu muliro obungi nga bakyala nsonga ki yakfurna ay bakafuwala ne bamubuuza ayakfurna billah bakafuwalira Allah omubaka naga nti yakfurna al ashir bawakanya ne bakafuwalira obulabirizi bw'abaami baabwe wayakfurna al ihsan balongoosebwa gye baali naye tebabulabawo law ahsanta ila ihdahunna addahara senga olongoosa eri omukubo omwaka mulamba oba ekiseera thumma ra'at minka shay'an bwakulabako ekimunyiiza qalat omusanga agamba ma ra'aytu minka khayran qat akugamba nti sikulabangako kalungi wali onkoledde ki naye ngaokuva ku munnyo sukaali akatunda biki ebirala seviiri abaami naffe abasajja twebazeeko naffe abasajja tukole tutya naffe abasajja twebazeeko bakyala baffe nga naffe bwe tumenyeka ne twagala batwebaze n'omukyala amenyeka agwana okusiima n'okwebaza walilhadithi tatimma insha Allah ebigambo bino tujja kubijjuuliriza omulundi omulala insha Allah naye abakyala bajja kugamba nti tubanyigiriza obusonga buno butono ate bwogenda mu ahkamu lmuasharati zawjiya ekya Zainab bwe yali aga nti umurun yustahabu lizawji an yafalaha lizawjatihi zino ensonga zandibadde nnungi okubeera nti omusajja azikolera mukyala we an yunfiqa alaiha abeere nga amugabirira birida ng'ate musiimu wa bashasha ng'aliko n'akamwenyumwenyu wa an yakuna latifan maaha n'okubeera omukwata mpola ng'oli mukwata mpola ku mukyala wo naga nti lizawji kigwanira gwe omusajja an yughara ala zawjatihi okububira mukyala wo mu ngeri etali mu kusukka kkomo agati walakin min ghairi ifratin namba 3 min al awla lirajuli alla yusri'a bi talaqi zawjatihi sikyabuvunanyizibwa okwanguyirira okuta mukyala wo nabadde saagala kudda ku nsonga zino naye kirabika ezisigaddeko zinkakasaako okubeera nga bwe naaziyitamu olukwakwayo nja kuzoonoona tugumiikirize tujja zimalayo omulundi ogujja naye abakyala n'abaami buli omu tanyigiriza munne temunyigiriza bannammwe temukaluubiriza bantu ensi Allah yagituwanga nnungi naye tulekeraawo okwenyigiriza ensi esobole okutunyumirako wallahu a'lam wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.